kumanya tukuveeko. Boda boda zituyamba, boda boda zikola omulimu. Entambula ya boda boda wano mu ggwanga lyattu Uganda yavumbulwa mwaka gwa 1998 era nga pikipiki ezasookawo mwe muli shafta, mate, tractor n'endala ne zijja nga zigoberera. Twasooka ne tuvuga zino pikipiki emyufu zibayita badi jagwa, ezo zijjagwa emyufu ezo waliwo ne buli bwebayitanga bu mate obwa green obwo nga kalungi nnyo ako kagumu nnyo. Boda boda zatandika na bugaali, olwo abaali babuvuga okubatwala ku nsalo z'amawanga bwe baafunamu ne basalawo okugula pikipiki. Abantu basooka kugyettanira nnyo olw'okuba yali mpya ate nga ya buseere bw'ogerageranya n'ensimbi ezabaggibwangako mu bbaasi oba takisi ebiseera ebyo. Nga wayise akaseera bangi baazinyumirwa olw'obwangu bwazo okutuuka emmotoka weetatuuka okutwala abantu mu bifo ebyekusifu awatali kunonooza, nga n'omuyimbi Erishama Wamala yatuuka n'okuzikubamu oluyimba. Boda boda eriko ye ya TVS star yadde ng'abamu bakyavuga ne bajaji boksa. Ku ssaawa eno bw'otunula mu kibuga Kampala wokka kumpi buli kasonda ka kizimbe waliwo stage ya boda boda era ng'okusinziira ku kitongole kya KCCA ziri waggulu w'emitwalo 6,000. Nebanguza stage ku Novi auma ku Bat Valley naye banguza yali pavement yaliko stage yonna ate olwaddako ne banjjako endala 40,000. So mu kifo ya kunyamba banzi ba bubbi. So batunda antune yesongola bo mujuzi munje buli eri mu kibuga olugudo lumu liko stage ya boda nga 10-15 nga boda zitanse n'okugenda mu maaso ga banka maka g'abantu. Abamu ku baboda boda b'olaba bavugira bagagga abalina pikipiki zaabwe nnyingi gye balina okutwala ssente oba okulipootinga ng'enjogera ennaku zino bw'eri buli kawungeezi. Nagivugira emyaka ebiri naye ndaba nga asasula omugagga ndaba omugagga yaafunamu ate nze sifunamu kuba buli lunaku yeemera muwe omutwalo omutwalo. Kyekyampaliriza okufuna looni. Baabalala bavuga za looni ng'omugagga bw'aba yagigula wakati w'obukadde 3-4 gw'ajagala gikuwera ku nsimbi zino ng'azikubisizzaamu emirundi ebiri z'osasula wakati w'omwaka n'emyaka ebiri. Waliwo n'ezivugibwa ebibaluwa nga zino teziwummula. Ombu agikwata n'agikolerako ku makya ng'omulala agivuga akawungeezi olwo ng'omulala agikeesezaako. Osanga stage ya boda boda ngeliko pikipiki 25 naye ng'erina abavuzi 8 naye nga 25 ezo zibalabirira omugwa agivuga ku makya n'agivuga akawungeezi omulala n'agivuga ekiro n'akeesa. Omulimu gw'okuvuga boda boda gwetooloddwa ebizibu bingi omuli okufuna obubenje, okubwa obuyondo, okuvuma n'obutaweebwa kitiibwa yadde nga aba boda boda abasinga betunyumizaamuko nabo bakyeteekako nti ebizibu bino byonna bisibuka ku bo. Wali kalungi kefunye mpoza accident. Ebiseera ebisinga naffe olw'okubanga ffe abavuzi tetuyita mu mateeka okufuna ebidduka tubivuge tubeere ku ngendo kireeseewo obuzibu bungi nnyo ku makubo. Ng'oggyeko ebizibu ebyo boda boda zifuna kiralu gwe kubamu akafaananyi ng'ogaba zaalooni nga boda boda gye wagula obukadde 3 ogifunako obukadde obulala 3 obw'amagoba olwo oba ne boda boda 10 ofuna kyenkana ki? Bweba yiyo, lowoozaamu nga buli lunaku oyingiza emitwalo egitakka wansi w'esatu okimanyi nti osinga n'akola mu ofiisi. Omuntu wa boda boda yaava awaka ng'alese abaana bali awo bakaaba ne mukazi we mu ddakiika 3 najja ne kiro y'akawunga najja n'ey'ebijanjaalo n'amanda abaana ne balya. Boda y'ekintu kyokera ku makya n'oteekamu 13 n'ofuna emitwalo ebiri. Olw'okuba omulimu guno gufuna nnyo bangi beegwanyiza obukulembeze bwagwo ekireetedde ebiwayo abavuzi ba boda boda okweyongera nga kino kye kibaleetera okulwana nga buli lukya nga buli omu alowooza yavunaanyizibwa ku munne. Olunaku olw'enkya katutunulire ebiwayi bya boda eby'enjawulo ebiri mu kibuga Kampala baani ababiri emabega na lwaki birwanagana. Ndi Sanyu Robina Mweruka ne Herbert Kavuma. Bukedde TV 1.